tuyingiddewo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri gikyali mikolo nambaga wano ku Bukedde TV era nga wendi mukwano okubeera nga ate nkulaga abagole abanywedde mbannaabwe akendo. Nyongera okujjukiza nti omugole okulabika obulungi tekitegeeza nnyo bintu bisukkiridde. Gawuni bw'ojambala ng'olaba nti eri self-made kwega bling bling ng'olaba ayitiridde oyinza okuteekako bw'okumatu obuli simpo nga wano oba bw'obanga ebyokumatu by'otaddeko tebyetaaga nnyo necklace osobola ogireka naye nga n'omulembe gwa kyoka gwajja bw'okyokinga obulago osobola okuteekamu pinsi nga zino naye nga wegendereze nnyo omugole ng'onoonya gawuni. Ebiseera ebisinga kiba kirungi nnyo okwebuuza figa yange enyumirwaki kazibe gomesi gwe akola okwanjula fanyo kukalayo saako n'engeri ekikula kyo eky'omubiri osobola okubeera ng'ate naawe ovaayo bulungi. Gwe ayagala okutimba funa obukugu okuva mu bride and groom omutimbi omulungi alina kuba atya era akozesa ki. Naawe omwami ayagala essuuti eyakabi osobola okubeera nga okola ekintu kyekimu ddala omuntu gw'ogenda okumalirako obudde bwo bwonna obw'obulamu oba ssente zo mukwano gwo kiba kirungi nnyo okwekenneenya ng'ate ofuna omubeezi. Lwaki njogera bingi? Njagala tugende ate mu mbaga yaffe ey'omwaka Silver Jubilee bakulubya balaga ssente balaga essanyu wamu n'omukwano. Tutandikira okuva ku kyaki gye baasookera paka ate we batuuliza abagenyi baabwe tubaagala nnyo. Zwe olunaku lwaleero nga tuzze mu kusaba okw'okwebaza Katonda olw'omwami Geoffrey Kulubya n'omukyala Joyce Kulubya nga baweza emyaka 25 egy'obufumbo. Abagole nga bayingira oluyimba 32 mu bijja 23 mu byasooka ekisaakyo tekitegeerekeka. Baniriza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lwatambuza emyaka egyo ate era tutunule mu maaso nga tulina essuubi nti akoze ebisoose era anaakola n'ebyo ebiri mu maaso. Geoffrey oneeyongera okunywerera mu bufumbo buno obutukuvu ne Joyce nga bw'okoze mu myaka gino 25 egiyise okubeera naye nga Katonda bwe yalagira mu kufumbiriganwa okutukuvu. Onooyongera okumwagalanga n'okumusanyusanga n'okumusangamu ekitiibwa era n'omukuumanga nga mulwadde era nga mulamu era n'olekanga abakazi bonna abalala n'obeeranga ne Joyce yekka ennaku zonna ze mulimala nga muli balamu mwembi. Nakolanga bwe ntyo. Joyce,
Oneyongera okunywerera mu bufumbo buno obutukuvu ne Geoffrey. Nga bw'okoze mu myaka gino 25 egiyise. Onoyongera okumwagalanga n'okumusanyusanga n'okumusangamu ekitiibwa n'okumukuumanga nga mulwadde era nga mulamu. Onoolekanga abasajja abalala bonna n'obeeranga ne Geoffrey yekka ennaku zonna ze mulimala nga muli balamu mwembi. Naakolanga bwentyo. Nze Geoffrey, mukyala wange Joyce, bwenakusuubiza mu 1992 nga December 5 nga nkuwasaawo kuba mukazi wange n'okusiima okungi olw'ebirungi byonna. Kakati leero njagala nate okusuubiza maaso ga Katonda abantu baana bakuŋŋaanye wano tinja kweyongera okubeera naawe mu bubi ne mu bulungi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulwadde ne mu bulamu, okukwagalanga, okukuumanga okutuusa okufa lwe kulitwawukanya nga Katonda bwe yalagira era nkulayiridde bwentyo. Nze Joyce, omwami wange Geoffrey, nga bwe nakusuubiza mu 1992 nga nkufumbirwa okuba bazee wange n'okusiima okungi olw'ebirungi byonna by'onkoledde n'okunjagala kw'onjagaddemu n'okugumiikiriza mu byonna, kaakati leero njagala nayo nate okusuubiza mu maaso ga Katonda n'abantu bano bonna akuŋŋaanye wano nti nja kweyongera okubeera naawe mu bubi ne mu bulungi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulwadde ne mu bulamu, okukwagalanga n'okukuumanga n'okuwuliranga okutuusa okufa lwe kulitwawukanya nga Katonda bwe yalagira. Era bwentyo Geoffrey bwe nkulayiridde. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Mutukuvu, Geoffrey ne Joyce, Katonda oyo ye yabagatta mu bufumbo obutukuvu era abo abaaliwo yabawa omukisa okubeerawo ng'abajulirwa. Ate mu kwebaza kwammwe oluvannyuma lw'emyaka 25 naffe atuwadde omukisa okubeerawo ng'abajulirwa. Naffe gwe twongera okusaba nti abawe omukisa abawonye abakuume, Mukama basaasira batunuulirenga n'ekisa kye, mubeerenga bwe mutyo wamu bulamu obwakaakano ne mu biro ebigenda okujja mubeere n'obulamu obutaggwaawo. Amiina.